Kalisi, mbade njagala kunyuka nengamba kankuwe yokano. Miaka anga mukage jise, waliwo dosi. Kusome uje nasome sanga. Dosi uyo yalite yansima, angatanja gala. Ndoza kuwenda vika yange. Obane neisa. Kuba eneisa yange yanja ulusi ya bantu babulijjo. Mubutanja gala we. Yageza ako na influencinga HM, mwami lukwago, angobe. Actually, lando uzazimu kusonga lanchi na vayu, neva ni mungu somesa. Na iye, unapule gulo, nyaba deku TVM, ujie nkoleda, bajita nice TV. Omukulu dosi mwenyini ingajia, asaba mulimu, embe nangi mtutemu. Natu sene mtu nulida, yewe tasubila anti, agenda kunsa angawo. Na mwise ne mugamba musajia wakatunda chichi watapen. Na nama kuhulide, ensisi nyangu, ense mkubye. Nenyamba, so ulofuna o connection, yuwanu. Na mugamba chili fine. Ne mtu wale wa mkulu, ne wogera vivayo gede, edando uzabamu wade no mulimu. Na ye, buyajiu kidebe ya nkola, ya roze zanti oba ngenda kumuku bamaji, wabula nabu recommendinze, no mulimu na agufuna. Kati ndoza, buyatu use uwe, akwate simu, waliyo omusomesa, tuwasomesa anga na ye, bamwita mai. Kati mukasera ako, yalibu lichakola, achibulila mai. Kasaji ako, njagala kave wano. Kumbe mai kati ye mchala wangu. So ya mweleza ka message na mugamba. Mai nkubulile, mubede na muisa bubi. Na ye kati nejusa. Na lisi manyenti akasaji ako karunji. Omani akasaji akandi komendi nze kumulimu nganze na kagobesa kusomero. Mai na mugamba, are you sure? Kakuli komendi nze. Mai ayogera bino nga tulife na muntebe nesi mungeri mu loudspeaker. Kino kikulu, banji kumwe. Bwe mufuna emirimu, mulina abantu be mugezaako okugobesa, mulina abantu be mutayagala nga tebalina kye baabakola. Owulira otya nga wayiseewo emyaka ne bwe giba 10 ne bwe giba 3 n'okizuula nti akasajja ako kamubede, kasajja ako kabashiri, kasajja ako kasesa nga Charles, kasajja ako kabulaiti, kasajja ako kanasa, tekalina buzibu yadde ggwe nga wakayisa bubi. Mwana tu mukama bw'anaabeera mulungi. Joli, jijia bere emirundi 10 joka, ojia kasanga. Nga kali mchifo chinene, nga keka inzo kukubila pass. Na yegwe, nga wakasigo usa. Mwegendeleze, mbagala nyo.